olwaleero ekibiina kya nrm ekiranesooka kasaaba nakikwatira bendira ku bifo byabaka ba paalamenti mu disitulikiti ez'enjawulo amukwa minisita n'abaka ba paalamenti bakonkomalire ku kitebe kya nrm ku kyaddondo road ovala dr tango tuyokugana okubakakasa olw'emisango egyabaloopebwa emisango gino gyekuusa kugulirira abalonzi n'abalondesa ne poliisi gye batanaba kumaliriza mubaze kuliko minisita avunaanyizibwa okulondoola ebyenfuna by'eggwanga henry banyezaki ng'ono ategeeza nti abagamba nti yagwa nti bali ku byabyo kuba kimanyi nti yawangula era alina okwesimba oba baagalo batebaagala ate ngenda kukiikirira mu paalamenti bendeera nja kuba nga njirina abala kuliko henry okero lyemo minisita omubezi ow'ensonga ezeebula eggwanga omubaka w'ebyagamba namasiti kasimire okuluutu violet guno yaloopebwa minisita ebyenjigiriza jessica lupo okumubba akalulu ye kyawakanya my opponent who lost by 10,000 votes one Abeg Luwum has rang him and indicated intentions to petition. This was a petition by Honorable Jessica Lupo against myself. Bo abawo abo okuli ab'ekibuku ne kasese balombojiri tango doyi engeri abakulya ebyokulonda mu bitundu byabwe gye beekubanamu ne poliisi okubba akalulu. What did you have urgent? We had agents. Did they sign? They signed. All those forms are from this office. We sent forms for the first structure elections. Bwabasonsudde okulina minisita w'ensonga ezeebula eggwanga, Sam Kahamba Kuteesa boogeddeko ne Bukedde TV. Is our advocate for the sustainable peace which is already there. And I'll also associate myself with the achievements of NRM so that I lobby for what is there. Odoyi mu kwogera kw'ategeeza nti olwaleero bakasizza abaka ba paalamenti n'abaerosi ey'okutaano abasigalira wiiki ewedde wabula kwokwemugunya ku kyakolebwako nga olunaatuukira olwokusatu olwa wiiki eno bajja kubamaliriza. But he's saying the voters were intimidated, voters whatever. So we are handling him like other citizens. The same to Musumba and Muzale in Kamuli. We are having a petition by Wednesday, we shall give them the result. Ebyo webiriddeo nga Jamiru Sebalukijjamu avuganya kuwa meeya owamakindi Ssaabagabo akuutira abalonzi obutatawa nakuwa akalulu yeesimbyewo nga talina keyeekoledde. Bannaffe abatwesimbyeko mubabuuze nga tonnakozesa ssente za munisipo kwenga omuntu ki kye weenyumirizaamu. Bino ayogera omukungana w'olususi lwakupiika talina masuba ng'abasuubiza okubeera omwerufu mu mirimu gye. Nalinnye ku munisipo kanso ekisooka kukendeeza musolo gwa property tax kukujjaku 4% kuddeyo ku 2%. Robina Nantale, Mutebi Sulaiman Evi, nalule bakusakidde gule ino, Lwabukedde TV. SBN, it's a bad man.